Abayizi b'essomero lya Bohari Junior School enankuwadde basoose kulaga bukugu mu kusoma Qur'ani. Bano bazizzaako omukolo ogw'okutikkira abayizi abakugusa mu kusoma Oluwarabu nga basobola n'okubuulira ku muzikiti nga Sheikh Abdul Karim Kaliisa yabakwasizza empapula ezibakakasa. Mukirize na ndeto miza itwa kimwesije Hamza. Sheikh Umar Swedik ndawulanga mukwogera kweri abazadde yeko kodengeri abasome dini y'obusiraamu gye bayisibwamu mu ggwanga omuli okukwatibwa ne basibwa ekitali mu dini ndala. Bacha abaana abata bafanagana ku bwe bati batandikira okubeera nga bafuna tocha kubeera gye babatwala mu troni eyo nekibagenda bakasuka teriyo mmere waliyo kutulugunya tatuyina mukubuusabuusa namukyasaaga bino bye mbagamba muli bimanya obulamu bwaffe allah yabumanyi gye bulaga n'ebitutuukako senga tetukyayogera naye wiiki ndowoozeemu balina be baliotta empiki somero ddowooza lifaanagananga lino liyina dda tuwoka likyula lisomesa theology lisomesa ne secular. Ono anokodde ebifo eby'enjawulo omuli amasomero, emizikiti n'ebifo ebirala bye bakuttemu abasiraamu abasoma eddiini nga tewali kye babalanga. Okusoma eddiini yaffe si kyonoono, gavumenti eno abasiraamu okusoma eddiini yaffe, okusoma Qur'ani yaffe si kyonoono. Nammwe abamu mulina ebigo, mulina ebigo, genda wano nagenda wano ennabbiigo, yingirawo munda balina wekiko okuviira ddala ku baana wansi okutuuka waggulu. Genda entebe, genda pira maria ebiko kyebiri nga batendeka abaana bwe mu ddiini eno naye teriyabakwata. Bw'atyo akoodde abazadde okusomesa abaana eddiini yaabwe kubanga kikulu mu bulamu bwabwe. Naye nno Katonda bw'abanga abakuwadde nga bano bwe mulaba batukuŋŋaanyiza wano n'abamu gwe omanyi gye bali omwana agwana okuteekateeka. Abaana Allah babawadde mubateeketeeke n'enteekateeka esinga okubeera ey'ebbeeyi y'enteekateeka ebafuula abaana abalongoofu naye teriiyo kifuula mwana mulongoofu teriiyo kifuula mwana mulongoofu nga kumuyigiriza n'amanya eyamutonda n'amanya omubaka we n'eddiini yammwe ggwe naye. Omutandisi w'essomero lino Sheikh Ismail Sewagudde ategeezezza nga bwe bafaayo okuteeka mu bayizi eddiini nga bwe bagattamu n'oluzungu ng'abayizi basambisa amagulu abiri. Okusoma kuno okw'enjawulo ekyenjawulo ekikuliko nti omwana akwata Qur'an takattako kintu kirala ye olunaku lwakeera ku makya ateera mu kitabo ekyo kyokka kitegeeza takattako kintu kirala alina kubeera mu kusoma ekyokka. Ono atunnyonnyodde obukulu bw'omuyizi okusambisa amagulu abiri. Kigamba omwana kati mu ssaawa zino bano abaana be tufulumizza w'abeera ejjuma tefa w'abeera esola ey'ekisibo gye tuyita talamuya tefa na waali kubanga ekitabo lwaki kyetugendeeza okubeera omwana.